Constitution yegamba bweti citizenship by birth, that is Article 10 in Uganda's constitution. Citizenship by birth. Article 9, citizens of Uganda, that is Article 9 in the Constitution of Uganda, which was made or promulgated in 1995. It says, Article 10, citizenship by birth. Ani muna Uganda umutuze nga wabuzali. Ani mutuze mu Uganda nga wabuzali. Bweti bwegamba. The following person shall be citizens of Uganda by birth. Every person born, that is Part A. Every person born in Uganda, one of his parents or grandparents is or was a member of any of indigenous communities existing and residing within the borders of Uganda as at the first day of February 1926 and set out in the third schedule to this constitution. Ngenze oye muna Uganda asoka nga bazadde bo nzaliranwa oyina bajjajjabo nga mukaaga bonna bazikibwa wano, you are indigenous Ugandan, oli muna Uganda. Ngenze ku muna Uganda owokubiri. Citizenship by registration. Every person born in Uganda, neither of his at the time of whose birth, every person born in Uganda at this time, at the time of whose birth, neither of his or her parents and none of his or her grandparents had a diplomatic status in Uganda, and neither, this is number 2, they are trying to describe a Ugandan. Who is a Ugandan? Who is a citizen of Uganda? Anya are responsible for eno struggle yabani. Chendi mukunyonyola. Neither of his or her parents and none of his or her grandparents was a refugee in Uganda, and who has lived in Uganda since the 9th day of October 1962 shall be on application be entitled and be registered as a citizen of Uganda. Tumaze. Bana Uganda waruwa abalina bajjajja baabwe wano nga mukaaga nga bababala. Ne wabeerawo banna Uganda abazaalibwa wano nga kitaawe yava Kenya n'asenga wano. Ne bakuzaalira wano oli munna Uganda. Mpuliriza. Munna Uganda kitaawo nga yava Rwanda ne bakuzaalira wano yiwe Ugandan, eyo constitution ya Uganda. Ensonga lwaki tukayana nga tugamba nti Museveni is not a Ugandan and he does not qualify to be a president of Uganda. He was not ne mama we. Era tasanide kubeera president wa Uganda. Zezimu kwa amendments zetwali tukola mu petition yewedde y'okuchallenging obuwanguzi. Zezo ezimu kwa amendments omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu ziyali ayagala okuteeka mu petition ezichallenging okwesimbawo kwa Museveni. Museveni is not a Ugandan. Nkusomera omuna Uganda yani. Omuna Uganda yoyo azalibwa mu Uganda, iwe Ugandani, sengo ozalibwa mu Uganda osigala oli muna Uganda. Eyo constitution ya Uganda. Bwetu bwegamba. Now wano we wali point. Mbeera ku social media kuno nensanga abantu nga bali mu kuba mawanga. Oli mu struggle, oli mu nankyukakyuka, osensitizing abantu ku joininga revolution eno, tusobole okuweza force ne effort, tusobole okuwera awamu, tutwale Museveni nga kaguddeyo, goli mu kwawula mawanga. Oli wano okuba mawanga, okuba Banyarwanda, okuba bana Kenya, okuba buli ggwanga, okusinga basinze kuba Banyarwanda. Kino njagala nkimaking clear. Buli Munyarwanda eyazaalibwa wano mu Uganda, you are a Ugandan, oli munna Uganda, eno revolution yiyo, kyoyitamu, kyetuyitamu, kyofeesinga, kyetufeesinga. Okunyigirizibwa konna kutunyigirizibwa wamu. Munna Uganda bw'osanga omuntu yenna nga ali ku social media ye, ali mu kubuulira enjiri ekuba Banyarwanda. That is an enemy to this struggle. Kyagulanyi aze abuulira njiri egatta bannayuganda wamu. Lwaki? Nti fenna ebitunyigiriza nga bannayuganda. Kiri ekintu kimu Museveni ye mulabe we Uganda. Era Museveni ye mulabe wa bannayuganda. Tetubeerangako na mawanga wano. Tigeganyigiriza omuntu. Anyigiriza omuntu ye Museveni. Buli muntu yenna gw'osanga nga promotinga mawanga, oyo abeera mulabe wa struggle.
tabeera one of us. Mbadde mpita ayita ku page obwenjawulo osanga oli ali ku Banyarwanda akuba mutufuukidde ekizibu mwatubbira amataka gaffe wano mutufuukidde ekizibu Abanyarwanda. Omunyarwanda gw'okuba mwawule Bannayuganda baawulire. Oli mukuba omunyarwanda omutuuze wano akkirizibwa mu constitution. Abanyarwanda si batuuze wano lwa Museveni, Abanyarwanda batuuze wano lwa constitution ya Uganda. Mu Amerika bwe kiri. Bw'ova wano n'ogenda mu Amerika n'ozaalirayo omwana, oyo omwana aba mutuuze mu Amerika era akkirizibwa n'okupiikinga empapula kakiiko k'ebyokulonda ka Amerika ne yeesimawo nga president ye constitution ya Amerika. So omuntu yenna gw'osanga ku page ye yenna ng'ali mu kuba mawanga oyo ali mu kwawula struggle. Museveni atufugidde ku kutwawula divide and rule. Bw'osanga omuntu ali mu kukuba Banyarwanda ali mu kukuba mawanga oyo ali mu kugatta ku ttafaali lya Museveni eritufuze ebbanga emyaka 35 oyo agatta ku Museveni era atuukiriza Museveni kiri kyazagamba abantu. Ompuliriza omunyarwanda gwe wasanga wano ng'azaalibwa wano abeera Munnayuganda. Gwe Munnayuganda bw'osenguka n'ogenda e Kenya n'ozaalirayo omwana oyo omwana bamuwandiisa nga Munnakenya ate nga Munnayuganda era abeera n'obutuuze bwa nsi bbiri. Abeera mutuuze mu Uganda gy'asibuka nga mutuuze mu Kenya bwe kiri mu nsi yonna constitution bw'eri ensi ezisinga obungi ng'ogyeko ensi z'Abawarabu. Mumpulira baganda bange omuntu gw'osanga ng'ali ku page apromotinga mawanga ali mu kuba mawanga oyo takkiririza mu Kyagulanyi kyakkiririzaamu. Kyagulanyi ekintu kye yasooka okusoma ng'atambala Museveni yasooka kusoma Museveni amaanyi ge galiriddawa. Our President Robert Kyagulanyi Ssentamu is one of Ugandans who have studied Museveni and graduated with PhD. Is one of few Ugandans who knows how Museveni has been able to keep us in slavery. Ng'akozesa bwanna kyemalira. Kye yasooka okusoma Museveni kyasinza okukozesa okutufuga emyaka emingi kwe kutwawulamu ng'atwawulira ku mawanga. Museveni asinze twawulira ku mawanga. Mpuliriza n'agula Gashumba najja ng'okulonda kuno atera okutuuka nti ffe tuli bavandimwe. Abavandimwe kizze ku mulembe gwa Bobi Wine kyali tekiriiwo. Nze nkuze empulya nga Abanyarwanda bagamba tulonda Museveni kubanga yatukuumidde wano. Bwe tuba tugenda mu kulonda ekiboozi ky'Abanyarwanda kipromotinga nnyo nti mulonde Museveni yabakuumidde wano. Gashumba kiyavaayo n'apromotinga nga tugenda mu kulonda n'aleeta ekiboozi ky'abavandimwe. Era n'agamba bulungi nti Abanyarwanda be basinga okubonaabona wano mu Uganda okufuna IDs okuva mu NIRA n'okufuna passport bo okuzifuna basimba nkokola naye ng'ate mu NIRA be baliyo be bazigaba ne mu internal affairs be baliyo be bazigaba naye ng'apromotinga kino ekiboozi asindika message eri Abanyarwanda nti ffe tuli banjawulo nti Abaganda mulonde Museveni yabakumidde mu buyinza yabakumidde wano. Abanyarwanda tebali Bannayuganda lwa Museveni, Bannayuganda lwa constitution ya Uganda. Every Rwandese who is born in this country is a Ugandan by the constitution, not by Museveni. Mpuliriza Museveni atufugidde ku kutwawula. Kyagulanyi yasooka n'amanstaringa n'amutegera nti Museveni atufuza atya atufugidde ku kutwawula yawulamu. Ono Munyarwanda ffe tuli Basoga ffe tuli Bakiga. Eno constitution si ya Muganda, eno revolution si ya Muganda, si ya Mukiga, si ya Munyankole, eno revolution ya Bannayuganda. Kyagulanyi azaabuulira unity, kugatta bantu wamu, kwegatta wamu, kumanya nnaku yaabwe, ekitugatta ye nnaku, bwe buddu, lyebbula ly'emirimu, bwe butenkanya mu nsi yaffe, kwe kubonaabona. Ye poliisi okutulugunyanga abantu. Ffenna tutulugunyizibwa mu tebakusosola nti ono Munyarwanda, ono kitaawe yali Munyarwanda, ono kitaawe yali Munnakenya, ono kitaawe yali mu Tanzania. Ffenna tubonaabona kimu nga Bannayuganda. Ekitta abantu nga 18 19 tekyasosola amasasi bagakubanga mu bbanga oba bakuzaalira Rwanda oba kitaawe yali Munyarwanda oba tataawe yali Munnakenya bonna baafa. Babonaabona nga bwe tubonaabona. So bw'osanga omuntu ali mu kupromotinga ekiboozi ky'amawanga ali mu kukuba Abanyarwanda oyo agatta ku ttafaali lya Museveni. Ompuliriza muganda wange tokkiririza mu muntu yenna ayawula mawanga. Kyagulanyi azaabuulira njiri egatta. Kyagulanyi azaabuulira njiri egatta. Wano tewaliwo okusosola mawanga. We need everybody to join this revolution tujjeko Museveni. Bwe tunaatandika okweyawulayawula Abaganda bino bye mutandise ndaba abantu nga babeera okusoso media ayagala kubala bajjajjaabe. Nina jjajja wange nina bajjajja 5 mwababala bajjajja bamwe 5 bamusanvu muli obukadde bumeka busobola okujjako Museveni. Ekizibu kya Uganda mawanga oba Museveni.
Ekizibu kya Uganda si mawanga. Ekizibu kya Uganda Museveni atufugide kukutwawula. Buli muntu gosanga nga promoting amawanga ku social media ali mu kuba Banyarwanda. Oyo mukozi wa Museveni. Oyo mukozi wa Museveni. Abanyarwanda bangi wano mu Uganda bafumbirwa wano. Bazadde abana mu Baganda. Abaganda tuwasa buli gwanga wano mu Buganda. Buli gwanga liwasibwa wano. Abanyarwanda bali maka g'Abaganda bafumba myaka 3 myaka 4. Goliye n'okuba Baganda olikuba Banyarwanda. Kakati owo okuba Munyarwanda Abanyarwanda tubakoye mu mutubira amataka. Ngeri mutoni mukanubya nili awulira atya. Kati huyo deputy speaker nakawaba awulira atya. Mutoni bayise Baganda oba Banyankole. We need everybody. We need to join our effort to remove Museveni. Siri ntu byakudda mu kujja wano ku social media kubulira njiri eyawula. Kyagulanyi tazenga ng'abulira njiri eyawula mu bantu. Azabulira njiri egatta banna Uganda. Fena tukwataganire wamu tumanye ennaku yaffe tujjeko Museveni. Museveni is the problem of Uganda si mawanga. Oyani oyo bamuyita Babi ye first lady wa Uganda mu government empya gye twalonda. Oyo ye first lady oyo bamuyita Babi. Olulimi lwali mu kwogera ali mu kwogera Lunyarwanda. Ompuliriza Abanyarwanda mu 19 ekyo kansooka enkireke tubuulira Kyagulanyi kyakkiririzaamu kino Kyagulanyi kyakkiririzaamu kyengenda okuplayinga wuliriza. District yamwe yakola budget ne basaba sente ez'okuteeka mu bibiina byammwe era eyo program bagiyita Women Empowerment Program. District yamwe ya budgetinga miliyoni 1,893 n'obugwamu. Sente ezo tezaalabika tebazibawa era ebibiina ebiwera 34 tebyalaba kasente wadde n'akatono naye ng'abeebuliisa bo baafuna n'abalala nabo baafuna. Abantu b'Ekyankwanzi lwaki temwebuuza bakazi bammwe lwaki babakotogera? Mukimanyi singa abakyala mu kitundu kino basinga abaami obungi. Mu nsiko abagole bammwe alibo bakola bagatwala abaana mu masuuli. Kikyo mulakiizi nera mukiizi leero kukimutabaza bakiringi yali akajja
wulira kano kati ekyo Museveni yakimanya yamaze ebbanga lyonna nga atwawulayawulamu atwawulira ku mawanga atwawulira ku ddiini atwawulira ku kirasi teyamanya nti Katonda agenda mu ghetto aleteyo Mubanda ate oyo Mubanda tali yekka oyo Mubanda agenda eri Mwankole ayite nawo agenda mugireyo mubeezi agambe mmwe mubeere mwenna ate teyakomaawo agenda eri mu banubbi ajjayo kyaliwe amugambe mubeere mwenna teyakomaawo agenda eri mu balango ajjayo producer Dani Magic amugambe mubeere mwenna kakati njagala okubategeeza nti ffe generation yaffe eri wamu twesanze tuli bannayuganda tukyasobola twawulayawula eddiini yaffe ge mazima eggwanga lyaffe ge mazima bwe bwenkanya newankubadde ntejje ntambuddeyo n'okwetoloola Uganda yonna oba Arua oba Lango oba Karamoja oba Bugisu oba Busoga ba DPC ne ba RTC bonna bafaanagana baganda bange Omunyarwanda eyazaalibwa mu Uganda Munayuganda is part of this revolution. We need them to join us tujjeko Museveni. Tetugenda kujjako Museveni nga twawulayawula mu bantu oli ku TV yo okuba Abanyarwanda bano tosobola bajjawo bali mu maka g'Abaganda gye bafumba emmere bazadde abaana bali mu baana bana myaka 3 mali mu bufumbo bona atandika kukola lutalo lw'amawanga gw'osanga ngali ku social media abuulira ntalo z'amawanga okuba Abanyarwanda oyo aba supportinga Museveni bino Gasumba byazaakola bwe tuba tugenda mu kulonda mwamulaba juzi nga abawadde ne title nti be bavandimwe Kyagulanyi n'ajjayo Babi n'amutwala ekyankwanzi mu Banyarwanda gye abangi n'amutwala ekiboga n'asaanyawo ekibo kijja Gasumba kyonna n'akikuba n'akiteeka wali baali baagala balowoozesa nti mwe wano mu Uganda muliwo kulwa Museveni temuliwo kulwa constitution Omunayuganda yenna ali wano Omunyarwanda yenna ali wano nga Munayuganda ali wano Munayuganda lwa constitution ya Uganda si lwa Museveni gobuli wodda ku social media eno otandika okuba Abanyarwanda ekalinga ebitundi 5 ku buli 10 wano bebasinga obungi bafumbiddwa buli gwanga bafumbiddwa buli muntu wano tosobola basaanyawo n'obamalawo bw'oba otandika kuba Abanyarwanda oba oyambadde olutalo lw'amaanyi. We need these people to join the struggle to remove Museveni. Gubuli wodda mu bisenge bino obuulira enjiri ng'ekuba Abanyarwanda oba owagira Museveni kyazagamba abaana be because bana abasajja bo abaana bwe babatuuza ne bababuulira nti your greatest enemies Baganda bababuulira nti omulabe wammwe wano mu Uganda Baganda era olaba teoyiyo ogosanga lwabwongo nga wasiza na mubiru buli muntu abasaba gwanga liye bakulaba babuulira Museveni ne family ye akula agibuulira nti omulabe wammwe Muganda bakulaba basomesa kati gwe bakulaba ku ka TV ko ng'oli mu kugamba Abanyarwanda tubakoye Abanyarwanda mutufukira ekizibu mutubaka amataka nga olaba nakugamba bwe balabe baffe ndozo owulira obo support ze Museveni kyagamba abaana be tetuli wano mweno revolution ng'amawanga tuli wano mu revolution ng'Abannayuganda. Omuntu gwosanga ngali ku social media ye asosola mawanga ali mukuba Abanyarwanda oyo mulabe wa struggle eno awagira Museveni because Museveni bwatu batufuze Museveni atufugidde mu kutwawula nga Abanyarwanda bagamba tuwano muliwo ku Lwange nze mbakuumiddewo si kituufu. Omunyarwanda ali wano lwa constitution ya Uganda Omunayuganda mu America aliyo omutuuza mu America lwa constitution ya America. Abanyarwanda tebali wano lwa kuba Museveni baliwo lwa constitution. Museveni ne bwanafa bagenda sigala nga Bannayuganda ate mwinaje mugenda bassa kubanga wano bangi bajjadde okuvira ddala mu 1930s bali wano batandika okujja Museveni yeje emyaka gye yajjiramu toyina gyogenda bateeka. Kagame yajja wano mu 1959 ng'entalo z'e Rwanda zitandise ez'amawanga ogenda bateekawa asomedde wali bw'atandika okwogera Olunyankole Kagame oyinza ogamba mu Nyankole Abanyankole bonna abaasewukanga e Rwanda nga bajja eno mu Ankole bali wali mu Ankole oyinza okuza Banyankole nga Banyarwanda Banyankole bali mu Ankole awo bayitirivu bati
Bobi Wine akugamba nti nze nalisawo ne munkololoza nti babi mufumbira oba mukiga. Muri mukuba Banyarwanda nenga n'abakulembeze ba Nuupu abafumbe wake wawe bakazi Banyarwanda. Katugoroza awulira ati Nubia nili awulira ati ngoli mukuba Banyarwanda nga mukazi we yafumbe waka. Bawo abadde mukomala emyezi mukaga musanze wali nga akuma amakage nga bwatambula bwanonyo okulaba bawo avatya mukomera. Kati huyo yafuse deputy speaker. Munyarwanda muto ni siba nyankoli. Abanyarwanda bano tulina gyogenda bassa. Abanyarwanda bano bangi. Eno nsi yaabwe. Kino kiringa mu Amerika baddugavu n'abazungu. Tosobola kwawula munyarwanda wano. Kati bajja. Tokyasobola. Oyina kulaba ng'obagatta. Bomala obagatta. Ne bagatta wamu ne tugatta force ne tujjako Museveni. Naye gwe bw'okuba abanyarwanda n'obalowooza nti wano balabe. Oba obateekateeka okwezimba n'okwenyweza n'okumanya nti bano abantu tebatwagala tuli balabe baabwe. Ompuliriza? Yes. Esawa ya lero gwe ng'oguddewo olutalo ku Banyarwanda Baganda be bagenda osooka okukulwanisa wano mu Buganda. Kera ku makyokolo olutalo ku Banyarwanda ogenda kulaba bagenda osooka okukulwanisa n'okujjawo bagenda kuba Baganda lwaki nti bakazi baabwe bali mu maka gaabwe be bafumba. Omuganda wasa buli ggwanga kasita akusiima. Omuganda tasosola mu mawanga wasa gwasiimye. Nkubuulira amazima. Kiringa kwawula ba Afro-Americans ku bazungu tokisobola. Wano be batta George Floyd juzi walaba kye baakola. Abasinga okwekalakasa n'abakulemberamu ekitta abantu n'okono na supermarket na buli kimu baali bazungu. Lwaki? Nti maka g'omuzungu waliyo omuddugavu ye mukyala we balina abaana 5. Maka g'omuzungu waliyo omuddugavu ye bbaawe balina abaana 4. Ogenda baawula otya? Be baasooka ku street abeeru okuwanira George Floyd. Kyekiri mu Uganda tosobola kwawula Banyarwanda wano. Tosobola kwawula ba Afro-Americans abave Senegal mu America tekikyasoboka. Eyebeera third world war 2. Kubuulira mazima. Kati bodda kano ka social media ko notandika okakozesa obwingo okuba Banyarwanda. Rwandese are Ugandans here. Bobanga wazaalibwa wano oli muna Uganda by the constitution of Uganda bwetu bwegamba. Genda ogisome bulungi ojekenenya olabe kyegamba. The reason why we are shouting every day to Museveni is Muganda. Museveni teyazaalibwa wano yajja mukulu myaka 5. He does not qualify to be a president. Ye amendment gye twali tugenda okukola mu petition yewedde nga tuwakanya obuzaale bwa Museveni kubanga teyazaalibwa wano. Museveni yajja wano ne maama we. Ng'entalo ze Rwanda zitandise. Rwanda eina omutuusi, eina omuhutu, eina n'abatwa. Mu biseera bya colonialism, mu biseera bya Belgian colonialist, bana abafuzi b'amatwale, eggwanga tribe y'Abatuusi bagitwala ng'eri superior ku Bahutu. Bwe baprintinganga kaadi zaabwe, identification cards, babafulanga superior nga bowe babafulanga traditional ruling class, and they were the minority in Rwanda. Ompuliriza, Abahutu baali bakola ebitundu 8 ku buli 10 be baali abangi. Abatuusi babeeranga batonotono nga bawanvu. Era nga beconsidering okubeera Abanyarwanda abatuufu baalinga Bahutu lwaki nti bana Abatuusi nga Kagame babalowooza nga bagamba nti bavanga Ethiopia na Somalia tebaali Banyarwanda batuufu. Ompuliriza, naye ng'ate be basinza okwefuga ensi be baali bafuna emirimu emirungi nga be bafuna buli kintu kyonna ekiri ku top. Nkubuulira history, nkubuulira Abanyarwanda engeri gye bajja mu Uganda ate nga tosobola bazzaayo. Tosobola oluruba lugenda kuba lutalo lwakutta muntu yenna otuba tugenza mu genocide ate bano balungi bo mukutta. Nkubuulira mazima balungi mu kutemula. Bakusalasala n'akuteeka mu kasepiki n'atambula n'agenda. Ompuliriza, mu myaka 1959 genocide we yatandikira bana abantu babeeranga babuildinga animosity mu bo nga bawulira bubi ba developing resentment nga bawulira bubi okulaba nga bana abantu batabelieving anti Banyarwanda batuufu be babaliddeko ebifo be batwala emirimu gy'okuntiko be bafuzi mu Rwanda buli kimu bo bano bowulira Abatuusi. Nkugambye bali tribes 2, omutuusi, omuhutu n'omutwa. Bana abatwa babeeranga mu bibira emirimu gyabwe gyabeeranga gyakulabirira ebisolo bya mu nsiko zu be batwa. Kati bana Abatuusi bana Abahutu babeeranga balimi. Kati bana Abatuusi be beefulanga ababeeranga nga abali mu royal family nga be baagala obukulembeze be Batuusi. Era bano ba colonialist be bajja okufuga Rwanda be baawanga kaadi ezibateeka ku mwanjo, they were considered superior to Hutu. Ompuliriza,
bano bafunanga obusungu muli okulaba abantu babulira nti bebakkiriza nti si Banyarwanda batuufu ate bebeefuza ensi yaabwe kubanga bano abatuusi babalowooza ngokuba nti bava Ethiopia na Somalia. Ompuliriza, bano ne bagenda nga badevelopinga obusungu abawutu ekiseera kyatuka ne bagamba nno katwagala nsi yaffe fenna twenkane mu nsi eno. Ekita abantu ekyatandikira mu kiseera ekyo mu 1959 emitwalo ng'ebiri egy'abantu e Rwanda gyafa nga within tribes betta bwesi bebamu naye nga betta lwaki nti abamu baali basukulumye ku balala nga bekonsideringa nga abaakabi. Abanyarwanda batandikira okujjawo entalo zaali zatandika dda mu 19th century entalo zaali zitandisaawo 1903 egyo gy'emyaka ba Museveni bwe bajjira wano ne bamaama baabwe. Ompuliriza, Abanyarwanda ne batandika okwetematema nga beetemula ne kiddamu buto wano mu 1994 nga Kagame azzeeyo e Rwanda atandisewo ekibiina kye ekya Rwanda Simanya Patriotic Front ekyali ekibiina ky'abayekera Museveni kye supporting ekyajjako Byarimana. Ompuliriza, nga bazzeeyo okujjako omukulembeze yaliko mu kiseera ekyo yali Muhutu. Abanyarwanda badduka kubanga jjukira abatuusi baali batono nga baddukira mu Uganda, baddukira Tanzania, baddukira Kenya. Abanyarwanda batuuka ekiseera Kagame najja wano mu 1959 yasomera ku Ntale Primary School Museveni gye yasomera ne munne bamuyitanga Rwigema ne bajoyininga ekibiina kya Museveni mu 1981 ekyagenda mu nsiko ekyatwala Kagame mu nsiko no Rwigema ensonga yaliemu nti Obote yali marginalizing Abanyarwanda nga babafuula baddu mu nsi eno mu Uganda. Era Kagame akugamba nti ekyanjoyiningisa amagye ga Museveni okujjako Obote Abanyarwanda era tufudde bisaaniko wano. They joined Museveni's rebel group to fight for Rwandese who were marginalized in this country. Ompuliriza, Rwigema, Kagame ne bajoininga amagye ne bajoininga Museveni ne bagenda mu nsiko ne balwanisa Abaganda ne balwanisa Obote. Museveni we yeyambalizanga abalyekera benko uniform z'Obote ne bagenda ne batematema abantu nga abantu balowooza nti magye g'Obote gegatta abantu kumbe baali bayekera ba Museveni nga bambaza uniform y'Obote. Abaganda kwe kufuna obusungu ne begatta ku Museveni ne balwanisa Obote. Lwaki? Nti amagye g'Obote galinga gatemula abantu nga balowooza g'Obote kumbe baali bayekera ba Museveni naye nga bambaza uniform ye ey'amagye ne bagenda mu Baganda nga batematema kati nga Abaganda balowooza nti Obote yatutta kumbe Museveni yabatta. Abaganda we bajoyiningira Museveni mu lutalo ne bagenda Luwero ne batandika okulwana. Mpuliriza, ekyajoyiningisa ekyalekera Kagame okujoyininga amagye ga Museveni mu lutalo balwanise Obote. Lwaki? Nti Obote yali ayigganya Abanyarwanda wano abaali bavudde mu nsi eri nga bazze wano nga barufiji olw'okuba nga badduka ekitta abantu ekyali e Rwanda. Abanyarwanda wano bangi tosobola bazzaayo bafuuka bannayuganda wano. Constitution bakkiriza okubeerawo ate mu butuufu mu ssemateeka. Omunyarwanda tali wano nti lwa Museveni aliwo lwa ssemateeka abo ate baamukola abakkiriza okubeera wano buli azaalibwa wano nga Munyarwanda Munnakenya mu Tanzania abeera Munnayuganda. So beba Bannayuganda betwagala okutwegattako tulwane tujjeko Museveni kati gwe batukusanga ku social media ng'oli mukuba Abanyarwanda mututamye mutufuukidde ekizibu mutubbako amataka Abanyarwanda mutufuukidde ekizibu. Omunyarwanda si yakufukidde ekizibu Museveni. Ekizibu Museveni. Museveni yagenza asiga ekifaananyi kino Abanyarwanda mwene mulabalanga ababi n'asiga ekifaananyi Abanyankole omuntu n'atuuka ekiseera gw'obadde okimanyi nti abantu balowooza Ankole eggwanga ddala naye ng'ate bali wano. Gwe kikuleetera okulowooza nti Enkole eggwanga ddala naye ng'ate Uganda. Lwaki? Museveni yabasiga ekifaananyi ekibi mwe mulowooza bonna babi abo Bannayuganda. Enkole is one of the tribes as are making Uganda the 15 tribes which signed the Uganda independence. Era ze zimu ku tribes ezaleta independence wano mu 1962. Nkole tribe ya wano, gwanga lya wano nabo Bannayuganda. Naye Museveni yatuuka ekiseera n'atulowooza nti nabo si Bannayuganda oyinza ogaba Banyarwanda naye nga ti Bannayuganda. Museveni yazaakola ebintu bino eby'okutwawula yawulamu n'akulowoozesa nti bano banjawulo kuffe. Mumpuli Abaganda bange, omuntu yenna gw'osanga ku ka TV ke ng'ali mu kukuba mawanga Kyagulanyi kino si kyazaabuulira, Kyagulanyi azaabuulira unity. Lwaki? Yakitegeera nti Museveni atufugidde mu kutwawula tuba tulwanagana eno nga ye eri asanyuka. Batuse n'okuwambasa David Lewis nti ye Lukiri bamuteeka Rwanda. Lwaki? Nti akimanyi mu mwakyawa Abanyarwanda kati Abanyarwanda bo bafuna message ebalowoozesa nti wano baliwo ku lwa Museveni naye ng'ate si kituufu bali wano ku lwa ssemateeka era bannansi
We need them to join us to remove Museveni. Lwaki tunabanyigirizibwa ngaffe. Bafuna ebizibu biri ngaffe. Bafa ngaffe. Tebafuna bwenkanya bali ngaffe. Negoli kalika TV ko abanyarwanda mututamye abanyarwanda matama abanyarwanda tuna jogenda bassa agoge mazima nkubulya mazima kubanga bali makaga abantu bafumba oboli kuba abanyarwanda nga bakulembeze banupu nubiyaniri mukyala wo munyarwanda ye mutoni opuliza ewacha agulanya afumbayo abo banyarwanda banyankole be basenguka ne bajja wano mu myaka girije nkugambye abanyankole banyize mbade n'emikwano gyange mingi nnyo egiveyo ankole nenga jojo kubulya nti ffe tuli banyarwanda naye twasengukira mu ankole era nga bomuntu nabo oti ng'olunyankole alufuwa bulungi ngo bazaalibwa eyo gye bali banje eyo mu ankole nga banyarwanda abo naba tumukunde ba eri tumwine banyarwanda banyankole kino tosobola kijjawo abamu bazaalibwa abalala bajja bakulu abalala bajoyininga kino ekitumulu 1990 nga mukama waabwe ayingidde mu buyinza ekiriwo tulina kujoyininga abantu bano kubalaga mukwano kutwegattako kujjako Museveni naye bonaatandika okubakuba bagenda kweteekerateekera balowooza oli mulabe waabwe bino Museveni byazaagamba abantu era abagamba nti wano muliwo ku lwange muzze mulababo video nga Museveni agamba amagye nti obwo bw'amagye mubulimu ku bwange bwenva mu buyinza temubusigaza byazaagamba amagye ne gabeerawo nga gakimanyi tutulimu eno force tuweereza Uganda lwa Museveni naye nga tesi kituufu baweereza Uganda lwa constitution bakkiriza okusavinga Uganda bannamagye naye Museveni yazabagamba nti babe bwenva mu buyinza mwe temuddawo byebine biri mu banyarwanda nti abanyarwanda be Museveni bajja mu buyinza bava mu buyinza babalowoozesa nti bakuddayo si kituufu. They are here because they are Ugandans. They are Ugandans here constitutionally. Si lwa Museveni. Gwe tukusanga ng'oli kuli oli mukubulya ebintu obeera mulabe wa struggle. Nsanze baluva no baganda bange bangi nga muli mukola bu video obwo mukuba mawanga ebyo si bituufu wulira ono owulira ekyo tekikkirizibwa ekyo Kyagulanyi si kyazaabuulira owulira akajja obunaku keemanya ejjanzi teribuuka na nzige abo abantu ne bwona obabeeramu otya ne bw'oba wasaamu otya as long as you are not their tribe osigala oli an outsider. Teekawo amaaso abiri manyi bagambye embuulire tefa yonna okulya n'abalangira oba okutambula nabo tekikufuula mulangira my friend. These are people. Ekyo mukibulira bw'osanga omuntu abulira message eno abeera mukozi wa state lwaki nti eyo message edividing abantu tebagatta wamu. Kyagulanyi azayimba message ng'egatta nti naye nga twankuŋŋaanye kana akasajja tukatwala kalinnya tulina kuŋŋaana wamu naye bw'obuulira bino ebintu olowoozesa abantu nti bali banjawulo ku ffe tuli balabe baabwe. Owulira byabuulira nti n'oba oneeteeka mu bano ba David Lewis g'oli Muganda bagezezaako kumupentingamu ekifaananyi nti munyarwanda bamutumye n'amannya mapya nti ye Rukiri. Lwaki eno message yawula wano Museveni yaba akola mubeera n'omuntu nga temumwesiga mubeera n'omuntu nga mumutya naye n'abeeraawo ng'abeekengera nga balimu naye ng'abeekengera. Museveni munyarwanda ye yakkiriza nti munyarwanda aza promotinga ekigambo kino ekyokulowoozesa abanyarwanda nti yabakuumidde wano ndoza owulira. But suppose I was, what would be wrong with that? But for what he thinks that it is damaging, to be called in Rwanda. What's wrong with them, Rwanda? The only thing, Muwulidde ye munyarwanda yakkiriza era ku bufuzi ku ntebe y'eggwanga atuddeko mu bumenyi bw'amateeka si Munnayuganda wano yajja muzaali ssemateeka tamukkiriza kwesimbawo ya amendment gye baali bagenda okukola mu kalulu akawedde ompuliriza kuwakanya kwesimbawo kwe nti si Munnayuganda. Buli munyarwanda yazaalibwa wano Munnayuganda, buli munnakenya yazaalibwa wano Munnayuganda. Constitution ekukkiriza okubeera ng'oli Munnayuganda wano. Ompuliriza
kakati gwe boveri n'otandika kubuulira njiri eyawula mu bantu ng'ate oli munna struggle gwe tokiikirira Kyagulanyi kyazaabuulira gweoli mulabe wa struggle because oyawula bantu. In this struggle we need unity. We need everybody. We need everyone's effort. We need everyone's we need everyone okutujoiningako tusobole okujjako Museveni. N'ebino bye muli kubuulira bino bye mukosa social media nga mukuba Abanyarwanda temusobola kubajja wano balinga Abamerika balinga abaddugavu mu Amerika temusobola ekyo kyomba buli amazima. Enjiri tegenda tunda tegenda kola kujjako Museveni. Bana abantu banna Uganda bajja wano baatula bafumbiddwa wano bafumba maka g'Abaganda. So gobodda wali n'otandika okubuulira nti Abanyarwanda baatama ekizibu kya Uganda Museveni omujjako system yonna neetereera. Museveni omujjako ne tukomyawo constitution, ne tukomyawo democracy, ne tukomyawo amateeka, ne tukomyawo enfuga y'amateeka, ne police neetereera. Yes, Abannayuganda bali mu Amerika baguza amayumba basimbyeyo bajja na kuziikibwa eyo. System bakoledde gye basangayo si be bagirwanira. Abagirwanira baali ba Malcolm X, ba Marcus Garvey, ba Martin Luther King be balwanira system erekera okusosola mu baddugavu. Bali eri beyagalirayo naye nga si be balwanira era bino. Eno yensi gye twagala Baganda baffe. Eno ye Uganda gye tuli mu kwagala yeno Kyagulanyi kyazze advocating. This is the Uganda His Excellency Kyagulanyi Ssentamu has been advocating. This is the country we need. Olaba oyo mulaba oyo mukanubiyaniri agamawanga gonna agali ya Uganjawulo naye gonna gasavinga abantu eyo Uganda gye twagala ndozo olaba oli Munyarwanda yazalibwa wano simanyi naye nkugambye nti wali wano kakati goboddawo n'otandika okwawula mu bantu n'otandika okudda ku social media yo mukubuulira mujja kunfuna bubi ojja kugamba yo yabuulira njirireyo kubanga naye alabika Munyarwanda nze sifaayo gwe kyagala ky'obompita naye nze nkugambye nze ndi Butambala gye nzaalibwa ekyo saagala kumanya gw'omanyi ky'onaalowooza naye nze nkugambye ekintu kimu nga tunajjako Museveni we need unity. Kyagulanyi gyazaabuulira lwaki Kyagulanyi asomye Museveni emyaka gyonna asoma amaanyi ge galiriddawa kiki kyakozeseza okufuga abantu ebbanga lino. Divide and rule is the number one factor, is the number one weapon Museveni has employed to make us slaves in this country. Divide and rule. Gubuli wova ino yawula wamba dolete bibozibozi by'Abanyarwanda oba owagira Museveni kubanga oba otwawulako bana abantu abali twegaseeko mumanya Abanyarwanda obungi abalonda Bobi Wine mu kalulu akawedde nabo balina ennaku era babonaabona ngafu bayita mu kye tuyitamu abaana bwe basoma tebafuna mirimo nabo bwe bawerera abo bagenda mu Bawalabu bali mu Uganda bazimba bajja wano dda baba wa mataka bali Baganda bajja wano dda Baganda ne baba wa mataka ne bazimbawo ne babaziikawo kati balina n'ebijja bali wano Bannayuganda ogenda basaawo banyigirizibwa nga bonyigirizibwa bayita mu kyoyitamu naye gwe oluwero limukufuma Abanyarwanda tubakuuye Abanyarwanda tuwabatamu. Omunyarwanda si afudde Uganda muno Museveni ye mubi. Omunyarwanda asobola okubeera wano ng'agondera amateeka agaliwo system eriwo ffe tubadde mu nsi nga sirina amateeka naye ng'ogondera amateeka g'ensi eyo naye Museveni system ye yagitta. Bw'ogenda Dubai bw'ogenda mu Amerika n'okubira poliisi essimu nga bakukubye poliisi ekubuza olirida batekubuza oli wa ggwanga ki ekubuza olirida wasebo nti ndi wano ku Mango supermarket ng'ejjange kupikinga nge kutwala mu ddwaliro nga banoonya kubye tebabuza oli wa ggwanga kyakuba essimu no bajjawo omuntu eyo Uganda gye twagala si yakubuza mawanga eyo Kyagulanyi yazze abuulira ebbanga lyonna abuulira unity abuulira Uganda yonna eyawamu nyoli kuno oli mu kukuba Abanyarwanda ogenda bateekawo muganda wange babangi notalo oba ogenda dusobola oba tugenda dusobola luno kubanga lunene tuba tuddayo mu genocide gwe buli w'okuba Abanyarwanda obalowoozesa nti oli mulabe waabwe nga batereka obusungu obwo batandika okweteekerateekera tebabajoyininga neno mu struggle balonda ne Museveni naye ng'enfuga embi bagiraba oli n'alonda Museveni naye nga naye talina mulimu oli n'alonda Museveni nga naye poliisi emunyigiriza kubanga ate omuzza Rwanda lwaki nti mmwe mubalaga nti mmwe balabe bammwe mubakuba ku social media kuno ze mukosanga mubakuba ekyo kikyamu Munnayuganda yenna agwa ku muntu yenna ng'abuulira njiri eyawula mbalala ngono kyambugwe live n'abalala nalabye ekindeesa okwogera ku kino because nakirabe somewhere oli ali kuli basharinga bagamba sabula tugende oyo sabula tugende si mutuufu nkubuulya mazima. We are all Ugandans. We need unity to remove Museveni. We need unity to oust Museveni.
ensi yaffe tujeddise tukomyewo ssemateeka tukomyewo demokrasi tukomyewo buli kimu nebyo muddamu ne mutandika okudda ku social media oli mukuba mawanga oba supportinga Museveni kyazza agamba abaana be kubanga babasomesa nti omulabe wamwe muganda tofumbirwanga omuganda wa yes gwosangayo wabonga awasana mubiru naye ate obasanga batuhaire nga bafumba mu baganda bo bafumba obasanga bannaalami nga bafumba mu baganda naye nga toyinza kusangayo lwabongo oba tumukunde nga ye mukyala we waka yenna mukasa bakulaba bagamba nti abo balabe bamwe naye nga ate abaganda si balabe teriyo tribe wano mu Uganda gye asinze kulaba ekyasinze kuba nnungi. Baganda is one of the best tribe. Ekyo njagala nkikubuligano ge mazima. Number 1 tebasosola. Number 1 bakolagana n'abantu. Number 1 baaniriza buli gwanga. Bawasa buli omu ye kasita kusiima ekitali ku bano Baganda ba Museveni. Bo bakulaba bagamba nti Abaganda temubafumbirwa Baganda bisiraani. Naye apunne mu nimu approve nga kino kye tulina okumakinga Kyagulanyi Kyazazimba tusigale kye tuli. Sigala kyoli ng'oli Muganda ng'okkiririza mu values ez'empisa mu values ez'okwaniriza buli muntu sigaze ekyo to proving abali kye babuulira abaana baabwe. Ebyo tebigenda kuzimba Uganda. Tebigenda kuzimba Uganda kubanga system yo yafa dda. Gwe wakati saawa eno tolina ky'osobola gikyusaako. Ekyo nkubuulira ojja kubeera ne feelings zo naye nkubuulira lyali tekubanga njagala kuyamba omanye wano tolina gy'otwala Munyarwanda n'oboona mukuba n'ebigero biteka mazzi tebalina gye bagenda kulaga. Balina kubeegattako bwegasi mukyuse Uganda ng'abaddugavu mu America bwe beegatta ku bazungu ne bakyusa ensi kati system eyamba buli omu newankubadde wakyaliwo obusosozo obutonotono naye ate at least abaddugavu tebalinga bwe baali. Ekyo kye mulina okukola. Ekitali ekyo tewaliwo waaka. Mukitegere Baganda bange. Eyo ye message y'olwaleero. Kyagulanyi azaabuulira unity. Azaabuulira gatta. Omuntu yenna gw'osanga ng'abulya propaganda y'Abanyarwanda abakuba Abanyarwanda oyo mulabe wa struggle wano. Lwaki? Wano amawanga gonna weegali opposition ya Uganda. Okusinziira ku ssemateeka wa Uganda, bannayuganda bali wano mu mateeka tebaliwo ku lwa Museveni. Era Museveni wanaagenda bajja kusigala nga bannayuganda. Tubeetaaga okutwegattako tulwanire wamu tuyimusize wamu eddoboozi. Mukitegedde Baganda bange. Eyo kyekiriwo. Bwe tujja Museveni mu buyinza buli kimu kiba kiwedde. Ne tuteekawo omukulembeze ayagala ensi. Buli kimu kiba kiwedde. Ogenda kujja wagwa omunakenya Omunyarwanda ogenda kujja weewa n'amateeka nga olede waliwo system ekola. Ne bano abasajja system baagyonoona. System baagyonoona yonna. Tulina kunga bano bantu ne batwegattako ne tufuuka omuntu omu ne tujjako Museveni. Muli obukadde bumeka? Muli obukadde bumeka? Bw'oba tugasse ku bantu bano ani agenda okununula Uganda nga bo tebaliiko? Bameka abalonda Kyagulanyi nga Banyankole, Bakiga, Batoolo, Banyarwanda, Banakenya naye nga bali wano Batanzania bameka bangi. Lwaki? Nabo balaba bye tulaba bayitamu kye tuyitamu era nabo balina ennaku balina ebizibu. Kasito ojjako Museveni buli kimu kiba kiwedde nti Museveni kye kizibu kya Uganda. Ekisanja ekiwedde kyonna abadde nga abba mataka. Tewaliwo ttaka lye babbye wano omuntu gwe basengudde nga Museveni tamanyi. Abadde nga avuga kiddako alete etteeka lino yefula abayamba ono ye Museveni. Bw'ayingula ekijambiya e Masaka ne batemaatema abantu ng'enkyakerayo nga bagamba munonde enki ebijambiya ngenda biwera naye ng'abimanyi abaatemetemya abantu abamanyi buli kimu akimanyi. Kino ekibba amataka ekibadde mu kino ekisanja ng'olaba abantu babasengula 13,000 omulundi gumu ekayunga yonna wane Lusanja byonna bibadde strategy za Museveni ng'abala kiddako. Yalinga olugero lw'Abaganda olugamba nti totakibe nga tonna kikene nyanduso.
asoka kubasengula sengula ne mubeera ng'entalo z'amataka muzikoye najjanga lidiima kati ettaka mulitukwase Maryland system eveewo tubeere nga ffe tuvunaanyizibwa ku ttaka nga ffe tubateekateeka olwo abaali tutte muba mukoye mukkiriza nti ye ettaka libeere lya gavumenti kubanga bajja kugamba nti n'oyo alina ekibanja nga tali ku ttaka tewali wagenda kuddamu mugobako n'oyo tenanti abadde ku ttaka nga talina kyapa ng'ali ku ndagaano teri agenda kuddamu mugobako gwokkirize kubanga oba okooye bakusuubize nti nannyini ttaka ajja kujja kugobe ekitali kituufu lwaki nti sisitimu agizimbye before omwaka guli gonna oguwedde ebisanja kiri ekiwedde kyonna abaddenga mukubba ttaka nga ya sponsori nga bonna basengula abantu ku mataka gwe emyaka 10 mabega bino wabirabako nze mbaddewo nga sita abantu basengula bannabe ku mataka abantu baliyo balina amataka tegalina na byapa tebalina na byapa babaziiko okwo myaka 3 bamuwa ettaka talina na ndagaano teri amunoonya tubirabye ku mulembe gwa Museveni kuno kumbe yali avuga kiddako nti bw'anaatuuka okutwala ettaka mugenda kuba bagonvu mugenda kukkiriza mangu nti ye etteeka liyite buli omu abeere protected nga tewakyali wasengula munne ku ttaka kumbe kiwaanyi kubabba mataka gaabwe kukkiriza abantu bwe basenge kuno kiri ekibba mataka ekibaddewo omwaka oguwedde kyonna kibadde orchestrated by this regime. It was a strategy nga bavuga kino kyakugyawo Maryland system basobole okweddiza ettaka. Maryland system teri mu Buganda wokka, eri ne mu Ankole, eri ne mu Bunyoro. Lwaki? Nti Maryland system eno yajja mu mirembe gy'abafuzi b'amatwale. Ettaka baaligabiranga Abaganda baalinga notable, aba baalinga prominent in the society. Era bw'otunuulya abagagga abantu abalina amataka gaabwe baalinga basajja bamanyi. Bakubuulya ebyafaayo bye yalinga musajja w'amaanyi ku kyalo nti ettaka lya Gundi oli ku ttaka lyani, ndi ku ttaka lya Kateregga, ndi ku ttaka lya Musaazi. Nga bakubuulya history w'oyo Musaazi yali musajja w'amaanyi mu society, yalinga w'amaanyi. Kati bana abafuzi b'amatwale be bajja wano banoonyanga corporation bana abantu balina eddoboozi mu society. Okoperatinga nga bakuwanga ttaka ne bakuwa n'ekyapa kyo gwe ne bakuzibikira nga Museveni bwakola nti okola naye obeerawo ng'okola naye nga yakuzibikira ssente gwebeerawo nga n'ebibiri bw'obiraba osirika busiisi bye byaliwo ku mirembe egyo. Ettaka baaligabanga bugabi koperatinga nabo okole nabo abo abazungu. Mwankole baaligabanga, Ebunyoro baaligabanga nga bagabira abanyoro baayo bakole n'abazungu mu kufuga abaddugavu wano. Maryland system teri wano mu Buganda, eri ne mu Bunyoro. Era abantu bangi nnyo abalina amataka gaabwe nga abazungu be bagabira. Tewakyaliwo kyapa kifuluma. Ebyapa byagabira mu 1900 egyo emyaka oba signing endagaano ya Buganda Agreement. Amataka we bagagabiranga Baganda abaali nga bamanyi mu society. Lwaki? Kukola n'abazungu kubasirisa. Baba wanga ttaka in corporation okole nabo. Era ebyapa byafuluma kati ebyapa biriwo. These are titles which are subdivided. Tewakyali kyapa kya dda. Ebyapa biriwo byonna bagabanya batematema mu butemi kwekutulako ebyapa byagabira mirembe gya dda. Tewakyali kyapa kifuluma kati ebyapa ebifuluma byonna bagabanya mu bigabanye batema mu bitemi. Lwaki? Amataka tegali wano mu Buganda naye Museveni yabala lya Buganda. Lwaki? Nti Abaganda Museveni bamukwasa obujja. Abaganda they are gifted. They are naturally endowed. They are in central. They are in the center of economy. They are naturally gifted with leadership. Baganda be basooka okufuga Uganda eno nga bazungu batuviira baali Baganda. Mu 1961 nga independence mana atera okugituwa tuteekateeka ogenda mu independence. Omwana yasooka okukwata mu nkata twefugeko nga Uganda. Yali Muganda era yali mwana Muganda ng'ava Bukoma Nsimbi Benedicto Kiwanuka Mugumba. Yagira ku kadi ya DP ye yasinga ababaka abangi mu National Assembly ne bamuwa task y'okuteekawo gavumenti. Era yasooka okubeera executive prime minister wa Uganda yali musajja Muganda ng'olwo abazungu bagenda. Eyasooka mu nkata nga bonaagula emmotoka empya nga tennavugwako yali Muganda. Museveni awala n'Abaganda not because they are bad but because they are blessed and strategically endowed. Abaganda tibalina buzibu. Baba wala na lwebyo be balina tukubanga bali mu center be basooka okufuga Uganda.
be basooka okukulembera Uganda abaganda babasooka okukulembera Uganda from the history bali baganda buli kimu kitandikira mu Buganda nga tikina buna byalo birala byonna Baganda is the center of civilization Buganda region is the center of civilization bino byonna Museveni bimukwasa obujja kyovola basooka ku weekend nga wano Baganda lwaki nti bali bamaanyi from the beginning bali bamaanyi Muganda yasooka okufuga yasooka okulembera Uganda nga tugenda mu bwetwaze wano mu Uganda omuganda bwabata kusembye tosobola kubeera munnabyabufuzi ali national ali kudala lyansi. You cannot be a national politician or a prominent politician in Uganda nga Baganda tebakuli mabega lwaki. Buganda is one of the factors leading you to prominence in politics. Yes, when you win in Buganda, you win everywhere. Win yetandikira mu Buganda wano bota wandugala wano bota wangula wano kiba kizibu okuwangula walala wonna era kye kyatuse ku Museveni bwata wangude mu Buganda tewali je ya wangude wone walala yabye kabbe irayiza bwirayiza wano mu Buganda is the number one factor. The reason why you see Museveni is envying Baganda because they are blessed naturally. Ninga Baganda tibalina buzibu bawasabuli gwanga babera n'abantu bawangaza omuganda yakola company nawangaza abakozi emyaka 3 nga talina gwe yali agobye omuganda omunyiza n'atakwakira n'akubulira nga wayise n'ebbanga bo tebaaka omukola ekintu kati n'asirika akugamba wayise n'emyaka oluusi n'obutagamba naye ng'akola naawe Baganda basirika balwawo okwaka balwawo okusabuka ku mutima asobola okubanga ina kyawulya ky'omukoze naye n'akisiba n'asobola okuwangaza ye Kyagulanyi akumye Edi Mutwe for almost 30 years bali wa almost 25 years Nubian Lee bajja bato kusisinkana Kyagulanyi si kyangu ompuliriza Obote bwe yali agala okufuka prime minister yakozesa Baganda bino Museveni tanza bigamba baana be lwaki he wants to weaken Baganda babere ddala wansi. Ompuliriza family ye wambe wano ekizibu kya Uganda si gwanga ddala lyonna ekizibu kya Uganda Museveni betumujja mu buyinza system can be better for everybody for every Ugandan. Museveni is envying Baganda because they are blessed naturally. They are gifted with leadership naturally. From the beginning bebasoka okukulembera Uganda eno nga tugenda mu independence eyasoka okubeera omukulembeze wa Uganda executive prime minister mu kiseera ekyo parliament yali ekulembera Uganda it was a national assembly nga ye forming a government nga ye mukulembeze yali badenga president era ngensi endala kati nga Isiraeli era prime minister yabeera omukulembeze. Ompuliriza parliament yekola ki asinza ababaka abangi mu parliament goba wata task y'okuforming a government. Obote okufuuka munnabyabufuzi obw'amaanyi baali Baganda. Museveni okufuuka munnabyabufuzi obw'amaanyi baali Baganda. Omuganda bw'abata kuli mabega mu byobufuzi obw'okotakota ku Galumonde awo bo mala biseera. Mu kalulu ka 1991 nga Uganda balatero jiwa obwetwaze twalinawo ekibiina kya DP ne kya UPC ne kya Kabaka yekka. Ompuliriza ebiina ebyagenda mu kalulu ke akali national election we balondera ababaka mu National Assembly waliwo DP na UPC. Eyali akulira ekibiina kya DP yali Benedicto Kiwanuka, eyali akulira ekibiina kya UPC yali Obote. Obote afuuka kya prime minister wa Uganda yajja bwatu okufuuka prime minister yali talina buganzi mu Buganda. Kugambe oba tolina buganzi mu Buganda ebitundu ebirala byonna tosobola wangulayo. Obote mu Buganda tiyalina buwanguzi kiki kye yakola. Akalulu akasooka twakakuba mu 1961 omwezi gwalinga gwakusatu 1961 twali tulina okuddamu okulonda nga wayise emyaka 5 naye Abaganda akalulu ako baakazira abaakategeka baali bazungu olwo batugezesa balabe tusobola okwefuga banakyo tuwa obwetwazi. Akalulu akasooka kategekwa mu 1961 omwezi gwali gwakusatu awo gwakusatu gwakubiri. Akalulu akabaganda ne bakaziba
nibakazira abaganda bazira akalulu ako bakazirira ki nti bo baali baagala beerondera ababaka abaabwe balina komiti bagitanga lukiiko nga yeronda ababaka okitegera balina komiti bagitanga lukiiko nga yeronda ababaka kati ababaka balinga 21 nga bebakiika mu National Assembly kati abaganda abazungu baagaana nti nabo bagende mu kalulu ako abonna so si baganda bebalina okulonda abaganda ne bazira akalulu ako abaganda bebazira akalulu ako kiki ekyaddako akaddako akakalulu bakabalanga akatabadde kalulu abazungu balabanga akatabadde kalulu lwaki nti abaganda baali tebenyigidde mu kalulu baddamu ne bategeka akalulu akala mu 1962 mu 1961 akalulu ke baddamu Benito yali prime minister kati ne baddamu akalulu ne bategeka akala mu 1962 omwezi gwalinga gwakuna nga bayise omwaka gumu kiki Obote yali azze nga alina okuba nga avuganya n'ekibiina kye n'ababaka be abagenda okwesimbawo ne Benito kitawanuka nga n'ababaka be balina okuddamu okwesimbawo naye ajjukira nti mu Buganda ekibiina kya DP kyali kibiina kya Buganda kati ng'ekibiina kya UPC mu Buganda tekyali popular kati kiki Obote kye yalina okukola yatuula wansi n'ateesa ne Kabaka Edward Muteesa owokubiri n'amugamba omanyi muzeeyi tudire ekibiina kye eky'obwakabaka kye bayita kabaka yeka Traditionalist Party tukigatte n'ekyaffe tukole alliance tukole UPC-KY tusobole okufuna obuganzi mu Buganda mu kiseera ekyo Secretary General w'ekibiina kya UPC baali bamuyita Grace Ibingira yali musajja mu Nyankole yavanga Ibanda Grace Ibingira n'atuukirira kabaka Edward Muteesa owokubiri taata wa kabaka ono aliko ompuliriza n'amutuukira n'amugamba tubadde twagala ekibiina kye kya UPC ekya kabaka yekka tukigatte n'ekya UPC tukole alliance tusobole okuwangula mu Buganda ompuliriza kabaka yekka Ssekabaka Muteesa owokubiri n'akkiriza ne badira ekibiina kya KY ne bakigatta n'ekya UPC ne bakola alliance emu Obote n'asooka wangula mu Buganda n'awangula ebitundu ebirala byonna n'abiitinga DP n'asobola okufuna oba prime minister ye yasinga ababaka abangi mu National Assembly n'afuuka prime minister naye nga support yali y'Abaganda lwakugatta kibiina kya UPC ne kabaka yekka ne bakola alliance ne basobola okuvuganya DP baali Baganda be bamutusa ku executive prime minister nkugambe bwabanga si Baganda tusobola kufuuka wano mu nabyabufuzi mu Uganda tusobola n'uyo Museveni teyali Baganda yakozesa Baganda okumwegattako omufula kyali yayambazanga abasirikale be uniform ne batemula abantu ne batemula Abaganda kati nga Abaganda balowooza wano mu central nga balowooza nti amaje g'Obote gegatta abantu kumbe galinga amaje g'owa Museveni nga gegatta abantu nenga gali mu uniform y'amaje g'Obote Abaganda ne basiba ebyabwe n'enkuuka ne baagala nnyo Museveni ne bamukweka mu bibanyi ne bamuwanga emmere ne bamusupportinga mu lutalo Abaganda basinga obungi ne beegatta ku lutalo olwajjako Obote baali Baganda Museveni okufuuka kye yali ebyo byonna Museveni tasobola bigamba baana be bw'aba abanyumiza abagamba nti Abaganda si balungi our greatest enemy is Muganda ekitali kituufu mukitegera Baganda bano so Museveni alina ensonga ze ezimuwalanya Abaganda nga bwenza okugambye nti wano mu Buganda Abaganda bankizo nnyo naddala ng'oyagala okufuuka mu nabyabufuzi Baganda bebakuteekayo baba tebakutaddeeyo oba okootakota mu Galugonde ndowooza Bobi Wine oz'omulaba takolangako statement yonna ekuba Buganda bagezezaako mu reducing omuteeka mu kya Buganda naye ng'akyejjamu lwaki ayagala Abanyarwanda Abannakenya abazaalibwa bano babalowoozese nti gavumenti ejja kuba y'Abaganda bagezezaako omufula tribal ekyo n'akyewala bagezezaako omukakayogere ku nsonga za Buganda n'aze distance nga lwaki nti Museveni ajja kugamba abantu be nti nzolaba kye nabagamba eyo gavumenti egenda kuba y'abantu ki y'Abaganda egenda kuba tribalistic government kakati gwe tukulengera ng'oli ku ka TV ko oli ku ka Facebook ko oli mu kukuba Baganda oba osupportinga Museveni byazza agamba abantu be ne byazza ayogera tetwagala kuddamu kulya muntu yenna ng'olimu eno struggle ng'oyogera Kyagulanyi kyatakkiririzaamu preach Kyagulanyi's values preach what Kyagulanyi has been standing for preach the message Kyagulanyi has been preaching just reiterate the message Kyagulanyi has been preaching
tetusobola kusanga ku page oli kuli okuba mawanga struggle si amawanga struggle ya bannayuganda mugenda kunfuna bulala nizi kimbagamba struggle si abaganda struggle si abasoga struggle si abacholi struggle ya bannayuganda. Let us come together and speak in one voice that we need our country. Museveni must go. Ero lyedobozi tulina okuba nalyo naye bwe tukusanga kulinga oli mukuba banyankole abanyarwanda muri bubi nnyo abanyarwanda mutwaliddeko ganga tolina jabasa olina okusooka n'osoma history bana abantu baabaawa benkana kyobungi tosobola balwanisa n'obamalawa tosobola bazze buzza bakwegatteko mujjeko Museveni. Bazze buza bakwegatteko bajjeko Museveni naye bonaddawo n'obakuba kubanga bano bangi mu nsi ezitwetuludde Rwanda yesinga obungi baayika wano emirundi ebiri mu 1959 right from 1930 nga Abanyarwanda bajja wano up to 1995 nga genocide etandise baayika wano bangi wano twena wabassa balinga Abamerika balinga abaddugavu mu Amerika ogenda bassa awo gosobola okwawula abaddugavu kati mu Amerika n'ogaa nti kati buli muntu adde gye yava ekyo kisoboka. It is not possible. You can't do it. Tosobola kwawula Abanyarwanda esawa ya ogenda bassa bazadde bali maka g'Abaganda bebafumba ogenda kikolera ki? Abantu baganda kati gwe bakuli oli mukuba Abanyarwanda oli abaawulira bo byafumba maka g'Omuganda ompuliriza oli ku Banyarwanda ate nga balonda Kyagulanyi tazzenga yawula mu bantu bino ebintu bya kugatta bantu wamu kulwanisa Museveni kumujja mu buyinza system eterere ompuliriza naye gwe bodda ku kapage ko notandika okuba Kyagulanyi oba owagira Museveni gutoba mu struggle obeera osavinga Museveni mpuliriza gwali kuno ku page omuntu yenna gosanga ka page ko nanga ali mukuba mawanga mpuliriza oyo mubalenga simu na struggle ekyo Kyagulanyi si kyajjabuulira. The reason why we are called National Unity Platform because it is a platform that joins everyone together. Oboli Munyarwanda oboli wagwanga ki kasitoba ngo oli mutuze wano constitutionally semateeke kukiriza okubeera wano oli mutuze mwene instinct ye goli omukuffe mujja kunfuna bulala nekino niro kibagamba mugenda kwawula abantu wano mubaleetemu mubateekemu obukyayi batandika okulowooza nti mwe muli balabe baabwe batandika okulowooza nti bannayuganda mwene ensi lwa Museveni so Museveni bw'aliva mu buyinza bo bati bagenda fuuka bannayuganda baba badda mu nsi yaabwe because bino kyebaze bapromotinga ebbanga lyonna buli otuba tugenda okulonda bapromotinga kino mulonde Museveni yabakumidde wano era Gasumba yakikola juzi mwe mwali temubitegeera naye nga kyekyaleki ye yali answer. That was the logic behind this. Yali promoting Abanyarwanda basindikira message nti wano muri okulwa Museveni era mwe muri bavandi mwe muri baawufu wakoma okubeera Munyarwanda gwempulizanga wazaalibwa wano wakoma okubeera Munyarwanda ng'otuuse wano you were Ugandan constitution ekukkiriza okubeera wano ng'Omunnayuganda. You are one of us. You have to join us and fight for that cause, for this cause. Okujjako Museveni. Muna Kenya mpulizanga bakuzaala wano, mu Tanzania mpulizanga bakuzaala wano, mu Congo mpulizanga bakuzaala wano. You are one of us. You were Ugandan constitution ebe baba bakuzaalira wano ng'oli munnansi nga wafuna obutuze ng'oli wa wano. You are one of Ugandans. Ofesinga kyetufesinga oli wa wano naddala gwe atasuubira kuddayo nga tolina gy'olidda. You were Ugandan. Toli Munyarwanda toli wano lwa Museveni, oli wano lwa Ssemateeka. Tewaliwo gye basobola kuzza. Ssemateeka akukkiriza okubeera wano. Eyo Uganda si egenda osooka okubanga ekikoze. Amawanga mangi gakikoze. Bantu bangi bazaalibwa Ssemateeka akugambye wa Uganda nti bw'ozaalibwa wano oba outside Uganda kasita bazadde bo babanga bazaalirwa na bawano ne bw'obeera mu America obeera muzaale wa Uganda obeera mu citizen in Uganda ate ng'oli citizen mu America kasita kibanga bazadde bo babazaalira wano bw'ova wano nze bwe nva wano ne ngenda mu America ne nzaalirayo omwana oyo omwana abeera muzaale abeera citizen in Uganda by birth ng'ate citizen mu America abeera n'obutuuze bwa mirundi ebiri kubanga nze kitaawe ndi Munnayuganda by birth. I am indigenous Ugandan. Bwe ngenda mu America ne nzaalirayo omwana abeera Munnayuganda era
tabeera mu America abeera mu Uganda ng'alina obutuuze bwansi bbiri abeera mutuuze eno mu nsi gye taata we gye bamuzaala ate mutuuze eri kati gwe bw'obaba nga baakuzaalira wano ng'oli mu Kenya oli mu Tanzania oli mu Nyarwanda you were Ugandan constitutionally oli wa wano kyoyitamu kye tuyitamu kye tulaba kyolaba obutale bwenkanya nawe bukunyiga embeera embi naawe kunyiga ebbulwa ly'emirimu naawe likunyiga naawe olinga ffe tuwabawo omuntu yenna akutiisatiisa okulimbalimba ng'akubalya bajjajja be 7 abo bajjajja be tebasobola kujjako Museveni ekijjako Museveni kwegatta oli munnayuganda weegatte ku bannayuganda oyiseewo eddoboozi lyo okole kye wakola nga 14 n'olonda Kyagulanyi kikyaliwo kye tukyaliko ogenda kunyumirwa Uganda ng'erimu enfuga ennungi tegenda gasa baganda bokka tegenda gasa basoga bokka egenda kugasa bannayuganda bonna kugambye bw'ogenda mu Amerika oba mu Bawalabu n'okubira poliisi essimu n'ogigamba bankubye poliisi tekubuuza oli wa ggwanga ki mu dakiika 2 ebeetuuse wooli ambulance maaso poliisi mabega nga bakuwa first aid nga bakutwala mu ddwaliro tebasooka kubuuza oli wa ggwanga ki system ekolera buli muntu twagala system ekolera buli muntu ekyo Kyagulanyi kyakkiririzaamu nga buli munnansi alisivinga kyateekeddwa okulisivinga okusinziira ku ssemateeka si bino si byamawanga eno sitwago si yamawanga eno sitwago ya bannayuganda Chulide baganda bange we are all Ugandans baba nga bakuzaalira wano ng'oli munnayuganda ng'okkirizibwa okubeera wano eno system yeetagatereeza bannayuganda bwe bali wano va ku eno system gye tukyalimu nti neeyazza eggulo bamuwa endagamuntu ng'efaanana n'eyiyo nga zonna ziggwako ekyo tekiriyo mu nsi yonna kiri mu Uganda wokka yes omuntu bw'ava Tanzania leero n'ava e Rwanda n'ava e Kenya n'ajja kati bw'agenda okufuna ID gy'afuna efaanagana n'eyiyo gwe omuzaale alina bajjajja bo 7 mu Uganda nga bonna babazirikawo ye sisitimu eriwo egye tulwanisa eveewo oyo taba munnayuganda batannaba kufuuka eyazza eggulo gwoba ozze kufuna waaka pamiti kukoleramu mirimu gy'okugenda oba investor toba munnayuganda naye bano abasajja baba bakufudde munnayuganda within a day nga wazze eggulo ye Uganda ye system ekola kati egye twagala okusaanyawo terina gye ekola mu nsi yonna ekola mu Uganda yokka ekitegeera baganda bange kyekiriwo essaawa eno obubaka bwe bwemba nensi okwogerako nammwe musigale nga mulwanirira ensi yammwe oba oli wa ggwanga ki oba gwe olina biriivu nti bazadde bo baava Kenya baava Rwanda baava Tanzania naye nga baakuzaalira wano oli waawa n'ekitabo bamuziika wano you were Ugandan fight with us tokkiriza muntu yenna kumusisinkana ku social media nga kusigamu obukyayi akulowoozesa nti mmwe muli banjawulo you are same you are one of us we are same we are going through this operation together we are going through this injustice together we are Ugandans we need change we need good governance we need a well governed country as Ugandans oba oli munnayuganda oli munnayuganda eno message yo nkimanyi buli muntu agenda giwako opinion yiye naye mbabuulya Kyagulanyi kyazaabulya because nze mbadde nfollowinga Kyagulanyi ebbanga ddene oyo yenna gwe mulaba nga ali ku social media abuulira kwawulamu oyo mukozi wa Museveni si Kyagulanyi ekyo nkibabuulya we need to preach what Kyagulanyi has been preaching we need to emulate Kyagulanyi's values as Ugandans as struggleists ng'abali mu nkyukakyuka abalwanira enkyuka as preachers of revolutionary messages tulina okurepresentinga Kyagulanyi kyalipresentinze ebbanga lyonna tojja kuno ku social media gikozesa bubi kulangira abantu bolangira bangi ogenda bazaawa yes nkimanyi mulina obusungu bungi
Museveni atufuze mu bice ekituufu buli kimu akitukoze naye ate mulina okujjukira nti musome ebyafaayo. Museveni ava Rwanda. Osobola okuzza abanyarwanda mu nsi yaabwe. Nkugambye nti abanyarwanda wano bangi nnyo ly'eggwanga erisinga obungi wano nga lyasenga wano waafuuka waabwe. Kyekiri mu Amerika tosobola kujja muddugavu n'omuzza mu nsi gye baava, tosobola. Rwanda ze zimu ensi ku East Africa ezisinza okwe-experiencinga genocide n'entalo. Zatandika mu 1930 up to 1959 up to 1994 bali mu ntalo bali mu kulwana. Bangi wano ogenda bateeka wano. Bali Congo, Tanzania basengayo bafuka batuuze. Bali wano basengayo bafuka batuuze ogenda basaawa. Kyolina okukola kiri kimu kubuulira message egatta abantu ne bamanya nti nabo bannayuganda. You make them feel that they are Ugandans to join you and remove Museveni. Naye gwe boona abaawula ng'ate be balina okulwanisa nabo bakulwanise because bamanyi nabo balwanisa. Ekyo kiwedde baganda bange baagala nnyo. Njoyininge twagalize Ssaabasajja Kabaka amatikkira amalungi. Gw'osanga abulira enjiri ng'ekuba mawanga oyo si Kyagulanyi oyo tabuulira njiri ya Kyagulanyi, abuulira bibye. Abuulira bibye, ekyo nkiddamu. Omuntu yenna gw'osanga ng'ali ku page ye ali mu kubuulira message okuba mawanga, tukooye lino eggwanga, tukooye bano. Because you don't know, tomanyi ky'oyogerako. Oyogera bwogezi out of ignorance because you don't know. Ekyatwala Kagame ne Rwigema mu nsiko okulwanisa Obote kwali kubasosola na kubayigganya. Baakuba Obote n'obusungu bwonna nga tebamulekedde wadde. Because baali baludde ekiseera nga bayisibwa mu Uganda. Bino bye muli mu kukola. Banyarwanda tubakooye, Banyarwanda. Abanyarwanda bafumba maka g'abansuubu gaba muwonge bamukasa gye bazadde. Simanyi gyona abassa balonda Kyagulanyi nabo bannayuganda era baafuuka bannayuganda baawandiisibwa okufuuka bannayuganda kubanga bazaalibwa wano. Kati ogenda bateekawo ogenda bateekawo ng'oli mu kubakuba. Ffe tukooye abanyarwanda wano mutufukidde ekizibu mwekyusa n'amannya ebyo tebikola. What makes sense is to unite us. Preach the message of unity. Kyagulanyi gy'azaabulira ebbanga lyonna. We are all Ugandans. We need to unite. We need united force as a country. Nga tuvuddeko nti oli Musogo, oli Munyankole, oli Mutoeso, eno struggle y'abannansi kubanga ffenna kye tuyitamu tukita lumu. Oba wazze eggulu oba oli waddi naye ng'oli wano mu Uganda ofeesinga kye tufeesinga. Singa wajja wano ng'ensi ennungi waali badde tobonaabona bwoti naye nammwe abaana be muzaala mubasindika mu byeyo, mubasindika mu Bwakadaama. Pulira balamusiza mweraba mugende mbeere bulungi, mbaagala nnyo. Ekyo nkimaze nkyogeddeko baganda bange. Mbadde nkiraba emirundi mingi nga nsanga nnyo abantu bali mu ntalo z'amawanga ng'ekituufu kye balina okukola tebakimanyi. Tubuulira abantu kutwegattako kuyimusiza wano ddoboozi naye tutuuse mu nsi nga buli muntu ali ku bibye. Kyova olaba nti abamu tuli mu kino ekintu tulumwa, abalala bali mu byabwe. Lwaki? Abamu balowooza nti ne be banaalwana struggle tebakwatako y'Abaganda ya ggwanga lino. Lwaki? Nti tulina abantu abatweyimbiseemu bali muno bapromotinga tribalism, bakuba ggwanga lino, bakuba Banyarwanda, bakuba baki. Ekyo tekigenda kukola, tekigenda kujjawo Museveni. Ekijjawo Museveni bantu bano kubalowooza nti nabo bannansi begatte ku mugendo tulwanirire ekintu kimu, ensi ekyuke. Mbawadde example ya George Floyd mu America. George Floyd baba mutugira mu lujjudde abasooka ku street baali bazungu. Lwaki? Ti maka gaabwe abazungu bali abaddugavu bali mu kufumba. Tayinza kutunula bwati
ng'alaba omuddugavu bamutugulugunyanga ne mukyala we afumba maka muddugavu tasobola tonda mwalaba ku street mu America violence yasingana kukolebwa bweru naye ng'ate gwe baatemudde muddugavu gwekyo kikuwa message ki kirowoozeeko nze nkugambe kino nga watandise entalo z'amawanga ng'olwanisa Banyarwanda baganda be basooka okulwanisa lwaki nti bakyala babwe mu maka ge Banyarwanda tolina gyogenda mumusanga bati naye emyaka 4 guli kuli obulya message ya kwawula Abanyarwanda mudde wammwe Abanyarwanda badde waabwe nga n'abakulembeze mu nupu bakazi bawe Banyarwanda ogenda balamusiza baganda bange mbeere bulungi